بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، مغاندا فمرونجي أتلبك سوكنو كل مسانيش رمسو إجتي وانت. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tumwebaza Allah subhanahu wa ta'ala okubanga achatwa ise kuchengera kyobulamu. Tumusaba Allah subhanahu wa ta'ala abinga achitukuumira ebbanga lyonna. Ne tumwebaza Allah subhanahu wa ta'ala okubanga achatwa ise era kuchengera kyobusiraamu. Okafa biha minan ni'am. Wallahi chengera kya bbeeyi, chengera kya kitiibwa nnyo. Nabwe kitumugana naffe omulungi atulaba mukadde kano njagala tube nga tujjukanya obuuli awo ku nsonga ezimu ze tuzze tuve emabega nga tujjukanya muzo, naddala ezikwatagana n'okuba nga tumanyako ezimu ku afikaari n'edduwa ze tweyambisa mu lunaku lwaffe Allah subhanahu wa ta'ala lw'aba atututtemu. Tuzze tunuulira emabega afikaari za kawungeezi ku makya, naye tugenda kuba tutunuulira ezimu ku afikaari ezikwatagana n'okwebaka. Bw'oba ogenda okwebaka, waliwo adhikar, waliwo adabu, empisa ezikuyigirizibwa ekitiibwa sallallahu alaihi wasallam bw'oba ogenda okuba nga weebaka. Nabwe kityo nga tetunnatuuka ku adhikari ezisomebwa omuntu agenda okuba nga yeebaka, oteekeddwa okimanya muganda wange omulungi atulaba nti ku bimu ku byengera Allah subhanahu wa ta'ala byatuwa mulimu ekyengera ky'okwebaka. Ekyengera ky'okwebaka kye kimu ku byengera ebikulu ennyo Allah subhanahu wa ta'ala byawa omuddu. Era Allah subhanahu wa ta'ala n'amala kujjako ekyengera ekyo eky'okwebaka, oyinza okunoonya amakerenda, onoonya eddagala, n'onoonya biki okusobola okuba ng'ofuna ku kye bayita otulo. Kati otulo kye kimu ku byengera Allah subhanahu wa ta'ala byatulaga mu Qur'ani, tekikoma kubanga kyengera ate era ne kabanga kamu ku bubonero bwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ala tara al-khaliqa jalla wa ala, gwe tulabanga omutonzi Allah subhanahu wa ta'ala yekka ye yeesigaliza okubanga ayingiza obudde obw'emisana mu kiro, n'ayingiza ekiro mu budde obw'emisana. Bwabanga ayingiza obudde obw'emisana mu kiro, n'olaba ekiro nga kikutte enzikiza, watasukunu lhaya, n'olaba ensi ng'esiriikiridde, buli kintu kyonna nga kikkakkanye, amaloboozi ne gaba nga gakendeera, omuntu n'aba nga asobolwa bulungi okubanga ahummula mu budde obw'ekiro oluvannyuma lw'okubanga abadde mu kutawuka, abadde mu kutawaana, abadde akola kino na kiri. Allah tabaraka wa ta'ala naba nga akuteereddewo obudde obw'ekiro, weebakiremu, owummule, owummuze ku mubiri gwe Allah subhanahu wa ta'ala gwe yakuwa. Wa sadaqa Allahu idh yaqul, Allah tugamba suratul Furqan, wa huwa alladhi ja'ala lakum al-layla libasa wan-nawma subata. Allah subhanahu wa ta'ala ngagamba nti yoyo Allah tabaraka wa ta'ala eyabafuulira ekiro nga kyambalo. Yabafuulira ekiro nga kyambalo Allah subhanahu wa ta'ala, wa nawma subata, aina abafuulira otulo nga yembeera ebawummuza. Buli lwe mwebaka ne buba nga muwummudde. Wa ja'ala an-nahara nushura, Allah subhanahu wa ta'ala naba nga afuula obudde obw'emisana nga fennatu tusimuka ne tuva mu buliri, buli omu n'atambula kugenda okunoonya riziki ya Allah tabaraka wataala. Nabwe kityo nti Allah subhanahu wataala mu Qur'ani akulaze nti otulo twabubateerawo nga bw'oba weebase obanga omuntu afudde. Amakulu nti tukigeraageranya kumpi na kufa, ahe n'akufuulira obudde obw'emisana ng'ozuukuka, ekitegeeza ekiraganga Allah baakuddiza obulamu n'obanga okomawo oluvannyuma lw'okubanga obadde ofudde. Nabwe kityo muganda wange omulungi atulaba, fumiitirizaamu katono ate era nga Allah atukoowoola okubanga tufumiitiriza ebigambo bye, okufumiitiriza Qur'an, okubanga
tutadabbara kugamba tufumiintiriza makuru gebigamba Allah subhanahu wa ta'ala biyassa musuratu an-naml Allah tabaraka wa ta'ala yagamba anti alam yaraw anna ja'alna al-layla liyaskunu fi abafin tebalaba okubanga twabafulira ekiro nga kyekyokuwummuliramu alam yaraw abafimwe temulaba olulaba olw'okufumiitiriza olulaba olw'okulowooza nti Allah subhanahu wa ta'ala yabateerawo obudde obw'ekiro nga liyaskunu fiihi ekiro ekyo Allah yakituteerawo tuwummuliremu tuwummuze ebirowoozo tuwummuze emibiri gyaffe tuwummuliremu mu buli kika kyakuwummula kwonna wannahaara mubusira Allah subhanahu wa ta'ala naabanga yatufuulira obudde obw'emisana nga mubusira obudde butangaala obudde kwegamba buli omu asobola okubanga akola buli kyonna kyakola teyeetaagisa kitangaala teyeetaagisa ki naakuga nti inna fi dhalika la ayatin liqaumi yuminuun wallahi enteekateeka eyo Allah gyakola bubonero oba olwatu obukulaga Allah subhanahu wa ta'ala obukulaga obuyinza bwa Allah subhanahu wa ta'ala naddala eri abo abantu abakkiriza bobukiriza Allah subhanahu wa ta'ala bulirola ba ekironga kize kabonero mbonero bwa Allah subhanahu wa ta'ala bulirola ba obuddo bwemisananga buze kabonero kubonero bwa Allah subhanahu wa ta'ala muayenda la Allah natugamba subhanahu wa ta'ala duwa min ayatihi kubumu kubonero wa Allah tabaraka wa ta'ala manamukum billayl okwebaka kwamwe kwebaka mwechiro wallahi kabonero mbonero bwa Allah subhanahu wa ta'ala wa min ayatihi manamukum billayli wan nahar wabtigha'ukum min fadli kubumu kubonero bwa Allah subhanahu wa ta'ala mulimu okwebaka kwa mbuddo bwechiro wan nahari amakuru nti ate mu buddo obw'emisana wale wano taqdim ta'khir wa taqdim wana Allah subhanahu wa ta'ala nakulaga nti ate obuddo bwechiro obuddo obw'emisana ne tuba bafuuliranga munoonyezaamu ebirungi bya Allah subhanahu wa ta'ala wabtigha'ukum min fadlih ne mutambula mu nsi mu buddo obw'emisana nga mugenda munoonya ebirungi bya Allah ebyengera bya Allah subhanahu wa ta'ala inna fi dhalika la ayatin liqaumi yasma'un nakiddamu naga nti ebyonna mazima byongera kulaga obubonero bwa Allah subhanahu wa ta'ala naddala eri abo abantu abawulira ng'owulira mu mbeera yonna ayasmauna bilaql muwulira n'okutegeera kwammwe muwulira n'okufumiintiriza kwammwe musobola okutegeera bulungi nti mu butuufu otulo n'okwebaka aya min ayati llahi subhanahu wa ta'ala kabonero kubonero bwa Allah subhanahu wa ta'ala manyi kumanyiga Allah subhanahu wa ta'ala inna tilka ni'ma ekyengera ekyo ara Allah subhanahu wa ta'ala nakifuula nti rahma otulobe bantu bawadde eba rahma kuba kusaasira kwa Allah subhanahu wa ta'ala okutwetaagisa okubanga wallahi tuyimirizaawo embeera y'okumwebaza omutonzi waffe Allah subhanahu wa ta'ala يقول الله من القرآن ومن رحمته جعل لكم الليل والنهار لتسكنوا فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون ومن رحمته كويمو كبيرا قوكسا سيراكوا الله سبحانه وتعالى جمولي نغم وابانتو ebimu kubira gokusasira kwa Allah jemuli mwebitonde bye anja'ala lakum al-layla wan-nahar okubanga Allah yabasizaawo obudde obw'ekiro n'abasizaawo obudde obw'emisana litaskunu fiihi mu budde obw'ekiro muwummule omuntu n'owebaka n'oba nga owummudde bulungi nnyo wallahi enneebaka gyewebaka mu budde obw'emisana otulo tewebaka mu budde obw'emisana tosobola tugeraageranya natulo tewebase mu budde obw'ekiro tosobola bugeraageranya walitabtagu min fadli obuddo obw'emisana munoonyezeemu ebirungi bya Allah munoonye rizqi ya Allah subhanahu wa ta'ala Allah nabagamba nti ebyo nabyonna tubibakolera walaallakum tashkurun musobole okubanga mutwebaza era nga bwe tujja okulaba nti omuntu yenna omukkiriza
ati Allah subhanahu wa ta'ala bobo gendo okweba ko ine bigambo byoyogera bobo gendo okweba ko ine adhikari zewe kwata ko ne bobo zukusene webaza Allah akudizo obulamu oluvanyuma lw'okubanga obadde ofudde oluvanyuma lw'okubanga obadde ofudde ne webaza Allah subhanahu wa ta'ala kubanga banji mubaddu abebaka mutuloto to yebase Allah na atamuddiza bulamu natabumuddiza Allah subhanahu wa ta'ala neba banga abukuddiza no mwebaza Allah subhanahu wa ta'ala bulilo webaza Allah kitegeza kubanga omusaba kukumira ekyengera kyakuwadde bulilo webaza Allah subhanahu wa ta'ala obo omusaba Allah akuongere ebirungi mu byengera bye فلا تستطيع أي قوة في هذا الكون سوى قوة الله أن تجعل الليل هادئا ساكنا للمنام والله تدي ما نقولنا منسيونا قصر قرانينا الله سبحانه وتعالى أقصر ركا كيبتون ديبيونا نازبيو بودي Allah nazibi obudde nga mwenna mwandi egombye okubanga obudde bukyagenda naga nti nedda essaawa zituuse ekyo teri yakiyinako buyinza teri yakiyinako maanyi asobola kugamba nti olwaleero njagale obudde bubenga bwonna bwa misana seetaaga wano nzikiza abantu bagezezzaako kikola ne bassaawo amataala agaaka nga baagala kubanga gaakira ddala nga bw'olaba enjuba naye olaba nga waliwo faruku waliwo enjawulo nnene nnyo wakati w'ekitangaala kya Allah subhanahu wa ta'ala nammwe ekitangaala kyemukolerera ekitangaala ggwe omuntu kyokola kiyina enjawulo nnene nnyo n'ekya Allah subhanahu wa ta'ala agumanyi ga Allah era nakutuuka n'okukubuuza mu Qur'an bwe tuba tusazeewo okubanga tufuula olunaku lwonna nga njuba njereere yeyaka ani asobola obbaleetera ekizikiza ani asobola obbaleetera obudde obw'ekiro oba bw'abanga asazeewo Allah subhanahu wa ta'ala okubanga afuula obudde bwonna nga kiro ani asobola obbaleetera ekitangaala ky'enjuba ataliye Allah subhanahu wa ta'ala قل أرأيتم إن جعل الله عليكم الليل سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بضياء أفلا تسمعون قل بقام بقى النبي محمد صلى الله عليه وسلم أرأيتم مشرب متيانغا الله سبحانه وتعالى جعل الله عليكم الليل سرمدا الله نافولو نقلو النا وبين نكزو النانغا تشيرو تشيريري إلى يوم القيامة بكا كل نقلو كزوكي لانغا تشيرو تشيريبو الدوامي سانا من إله غير الله يأتيكم بضياء آني أو متونزي أو ياسينزي وا أسولو بالي تري كتانغا لا باباسا زيو الله كليتا كزيكزا آني أسولو كبانغا بالي تري كتانغا لا أفلا تسمعون نيبا فتمولي دا قل أرأيتم إن جعل الله عليكم النهار سرمدا إلى يوم القيامة Mukira mukisinga Allah subhanahu wa ta'ala afula obuddo obw'emisana nga emusana gwaka enjuba eyakanga paka yawmal qiyama teri kiyitibwa kiro man ilahun ghayru Allah ya'tikum bilaylin taskununa fi ani yatali Allah asobola baletera ekiro mu musobola okubanga muwummulira afala tubusirun abafete mulaba إذن أخي المسلم بغانا غمرون جات لبا إيشي غامبو كويباكا نعمة عظيمة تشينجرة تشاماني نيو تشينجرة تشينيني نيو كبيمو كبينجرة الله سبحانه وتعالى بوابانغا بيكو غابيريد والله مويباسي بوابانغا الله تشكواد توشتنولي لانجيشين تويشابو لجيو توشتنفا انجيشين تويشابو لجيو تبويشيك دوكوبا والله رياسولا غاييغو مو كويباكا يدكي كاني وزيبتان Nenga wallahi tachirina. Nebezibe dakika tanu nga achego mba mubula mubwe. Nenga tachiriyo. Echirucho naso la atunula. Otulani atu tute. Omutunano unyeviki ama kerenda. Bulichikacha kerenda.
lyamanyi nti gisobola okuleeta otulo nabanga yeetagisiza kuba mpiso ne bazimu kuba lwakunoonya kyengera kyatulo. Idhan annawm ni'ma min ni'amillahi azza wa jal, okwebaka kyengera mu byengera bya Allah subhanahu wa ta'ala. Ate kinene nnyo ekijjudde ebirungi ebiyitirive nnyo, era tujja kubanga insha Allahu ta'ala mu misomo gyaffe gyonna egijja tujja kubanga tutunuulira ekigambo ni'mata naum, ekyengera ky'okwebaka, na butebwe tulina okwebaza Allah ekyengera ekyo, na avikari ki omusiraamu bw'aba agenda okwebaka yandibadde yeebaka atya okusobola okubanga otulooto otufuula ibada, otufuula okubanga oli mu kusinza Allah subhanahu wa ta'ala. Ate era bingi nnyo Allah by'asobola okugabirira mu tulooto otusinga oba otambulidde ku njigiriza w'ekitiibwa nabbi waffe Muhammadi sallallahu alayhi wa sallam, enneebaka gyeebakangamu ne avikaari ze yatuyigiriza, bingi by'osobola okubanga ofuna mu tulooto. Naye tusaba Allah subhanahu wa ta'ala abenga atussa mu baddu be abawuliriza abagoberera ekyo ekisinga okuba ekirungi, paka ate tetunaddamu okubanga tusinkana mu musomo gwaffe insha Allahu ta'ala ogukwatagana okumanya enkozesa ya avikaari wamu nedduwa z'owekitiibwa nabbi Muhammadi sallallahu alayhi wa sallam. Teri mulimu gwonna gwe tukola mu busiraamu okugyako nga guliko avikaari, guliko edduwa. Katukyatambulira ku mulimu ogukwatagana n'okwebaka avikaari, adabu tujja kubanga tungira okubirambulula obulungi mu misomo gyaffe eginaddako. Nsaba Allah mwenna abatukuumire. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam TV. Jovia. Ngoyolekera ku lugendo luno olw'obulamu. Nkuwa ekirabo eky'amaanyi agatazizibwa. Amaanyi okulabibwa n'okuwulirwa mu mawanga ag'ewala ennyo. Okutuuka buli wamu nga yadde togenze eyo. Ensi yonna ng'ekuli mu ngalo. Okutambula mu biseera n'okumanya buli kimu ekirina okumanyibwa. Jovia, kino kye kirabo kyange gy'oli. Tewali kumoko kyekyosobola okukola ku mukutu nnandamegwa ogwa MTN. Babu Enterprises Limited. Oli musubuzi oba zimba kasisirako. Baina goodwill tiles ku bei ya factory. Ubekorero ebyamazinga pipes, taps, engogo, ebizimbisibwa byonna biwetaaga. Yoyote nju yo mwatu. Balina sink, tanka za amazzi, saako ne madidadi yenna omu nyumba ow'omulembe. Yoyote nju y'ekiroto ky'obambi. Ngojja mu Babu Enterprises Limited. Basangibwa bwayise. Ave Kampala nga wakayise tawo. Ave Kawempe nga wakava ku bitaala. Oyo ye bwayise mujja okusanga Babu Enterprises Limited. Ofune madidadi w'omu nyumba yenna gwe weetaaga. Essimu 0703-519-57 oba 0772-365-52. Buli ayagala okuwunda enju ye. Babu Enterprises Limited. This holiday season, we wish you the freedom to enjoy all your football. We wish you fun and lots of Ugandan entertainment.
we wish you a good time together. So turn up the volume on your favorite show and be merry all day long. We wish you laughter everywhere in the home. We wish you and your loved ones a very DStv holiday. Stay connected to DStv family at only 64,000 shillings and light up your festive season. DStv Uganda, it's your moment. Bismillah, alhamdulillah, amanya gange ze Ahmad Ahudu Galiwango, imamu wa mzikiti guno gwemachi ndiye Moscow. Omzikiti guno guli mabega wa State Council mu Madrasa Zone. Tuina omsomo nga inakuzo mwezi 19 mu mwezi gwo 11 tugenda kubera no omsomo era omsomo ogo tugenda kunganyizamu ne sente ezikumaliriza kubulako fremu nokusereka nga ekizimbe ekyo kya conference center tukubiriza buli yenna asobola okubeera nga ayamba mu kumaliriza masjidi eno ereme kwonooneka era essimu za fezo eziri wammanga emu eri mmanyaga madahudu galiwango eya MTN n'endala eyatera eri mmanyaga hazi juma rubega trezara era twetaaga omusenyu twetaaga emitayimbwa twetaaga seminti twetaaga ne sente enkalu tusobole okumaliriza ennyumba ya Allah eno twebaza bonna bonna abawaddeyo okutuuka ennyumba eno weetuuse Mungu abasasulemu ekisinga obulungi naye tukwatire wamu tubeere nga tumaliriza wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatu Eno ye Salam TV. Ekiddako ku Salam TV. Ekutuusibwako 5*#, or use the MTN Momo app. You don't need cash. MTN Momo Pay is safe and free. Eno ye Salam TV. Wani ekutuzwako #, okusasula ne momo kwa bwerere MTN momo ngabali wa mune card to redeem your reward Rego Paint, even the walls like it. Ensenene mama, ensenene yafuse, ensenene ndibusega. Onakolwa lero chikudanda even drive stress free ankwaniriza nyo nzena nyini figari box sana nyini gatedula professor Majegere. Season ye ensenene kuluno erabikanga yenyode ekalubyemu evimbye ganye ndaba abakongozi bali mbako ola bukozi babyerabide no byerabira abantu batade mu sente bapangisiza mapipa mabati nebirala ndibusega unakolwa lero senta yensenene wezigukire ezive buddu ezive no gomba ne walala ayo nayona zitukira wanogo mnafe aliyeyo ndire mtieni momo ensenene kuluno season erabike saza abantu ekalubye muko zirudeyo nnyo abantu ne basabe sala ne batukano zogerere bisongovu